Uri kuyugana ni lifestyle amanyanze sigawa murishiti ensonga za bizibu abantu baina ennaku ku mitima ne mbula mu bawangalira anateera tuine ekyalo obututuuse wensinkanye omukyala nga mbutuufu embeera gyalimu eyunguleziga singa atuula wansi n'akubuulira obuvo n'obuddo ensonga y'abaana abaana be abawerera ddala basatu ayinamu n'omu eyavaawo kwegamba genda bba byonna nga abitunnyonnyola negwe wenawennagwe kikutteko tujja kusaba otuyambe buyambi tusobole okubanga tukyusa ku bulamu bwono omukyala maama nsanyusa okusisinkana naye njagala oyongezeko ku ddoboozi nsanyusa okusisinkana nange okusisinkana se amannya gaffe birungi Margaret birungi Margaret birungi Margaret wazaalibwawa Potro Kitunda oli mukyala muto okay bano be baana bo be baana bange bali basatu taata waabwe aliwo taata waabwe yanzirukako na yandekanga nyonso oli yani Bugembe wa myaka kati emeka musanvu omaze emyaka musanvu nga tomanyi wajyali maziya myaka mukaga Kitundu yandeka mwana muto kati nga nsonga kijawa lwaki abaakuleka anti kati nze namugamba nga ntwale ewaabwe ate nga si mutoolo ye yali wa kabila ki muganda waffe wa wano okay kati naagaana kyekyamunyiiza kirabika kyekyamunyiiza kubanga bwe namugamba nga ntwala abaana baweze bw'olivaawo tuli batwalawa nga yayongera birala wamufuna otya nali nzize eno okukola nakoleranga ku tankiru muyenga nga bandeese kukola twali tufumbira abazungu balina factory z'okuba amayinja kaakati awo weyansanga nanzijayo ne tubeera Makerere Kikoni ne tumala emyaka ebiri nga tetulina mwana nga mumunoonya ne tufuna omwana yamalawo omwezi gumu n'afa yasooka first born yasooka okay kati bano bakubiri ogamba bano bakubiri ngatendabawuka bano baali balungu ono babiri waliwo ne Nakato Nakato yavaawo kati ono ye babiri yali mukulu okay ono ye babiri Nakato yavuuka naye ate nono ndaba nga embeera gyalimu eringa etali nnungi mbi nnyo buzibu kyategye bw'alina anti kati kasita yafuna stroke agwa kintu kimusuula emirundi nga kkumi olunaku emirundi kiro emirundi nga etaano misana wiiki namba tamala wiiki ye buzibu ki bw'alina ngo stroke yava ku ki mizozi mizozi naye akola bw'atyo omuntu mizozi twagenda mulago nga alwadde mizozi yokka nga mulamu bulungi yali ategeera bulungi ng'abana bulala kati bwe twagenda kuva mulago twamalayo emyezi ebiri ng'asizaku oxygen ng'anywera mu nnyindo nga tategeera nagenda kuvaayo yali wa myaka emeka yali wa myaka ebiri kitundu kwesatu yagenda kuvaayo nga tasobola natambula yatambula butambuzi nga myaka nga etaano ekitegeeza kati atambula kati atambulamu mpolampola naye obwongo kati bwafa ye wa myaka emeka saawa zinagenda myaka 18 ate gwe nyina amuzaala nendina emyaka 49 kati omwami wo yakujjaeyo muyenga mbazungu twasisinkana kubanga yali musajja mutembeeyi ng'atembeeyi engoye kati mukwale eyo nga atembeeyamu engoye ez'abaana empya bwe twesisinkanira eyo kati ne tuvaayo nanzise eno Makerere Kikoni ne tubeera eyo kati bano obazaala omwabuuka kati ate oli myaka kkumi era ng'omwami akyali mu butembeeyi era yatuvaako akyali mu butembeeyi
Paka weyakuleko lukutoroli walula miezi etano. Yaleka ude ngoye. Ukumanya ya tambula ni chivira chengoye. Yakireka untono tono. Nituzi guwao. Chisera weyabere lao. Mwari mubera mumberaji. Mbera te yali nungi kubanga. Wali umichara mkuu. Weyo geri. Na ye kate na ye. Mchara mkuu ya atya. Kuyaina, kuyasuko kubana. Ye, nga ina mwa abana basatu. Kusoka nzinga sina mwana. Yari acha mwagala. Neta, bali bau kanyao. Ni bau kanamu wakati yao. Katinze bo ya bula ningena ni mubuza ni mga mubali yenu. Kubanga abana, tiba ina kuyambi. Kuyakule kaba ideni ngokola mulimuchi. Zenali nkola. Ngochali yeo jwari okola. Nimba yee. Kubanga motoka ya tuwalanga ya abuelele. Batu wanga motoka ya abuelele. Abazungu. Basulanga kutankiru muyenga waguru. Kati. Buena vayo. Emirimu nejimbula. Nangamba sichayi na mulimu sichayi agaru okole. Bera waka. Nzenja kula virira. Na abana bange. Nga ya chigamba. Nembera wu. Nembera wu. Nala membere tandiso kuchuka. Nentandika kuuze ngwe na ingengwe izani nema kubange ibyala byange tubisobola kati boya gambira nti ajja sobola kulabirira nguru nakola sobola kuleka sente ngambeka yali kanga uza mmeri sente ngambeka kasambu kakaga tano na ingaruli zali nyinjiko okay singa kati nguru sinange ufisa ko 10 urusi mfisa ke 5 wentyo na inga yali tamanya kigambo cyo gulira mwana bikuye. Ngabana tabagulira ngo nze njiyanga mama yeka sta a providing echo kulya kiba kiwete ebisigadde teri okay kati mbera ki eyamuwaliriza nnyo kugenda ngo kyali lubuto nali na kazara nga wakazara ali mbera ki eyamuletera okugenda simanyi lwaki yagenda kubanga uyagenda era nga tachatuwa mmere. Kati yao ni ntandika nange kukola. Nengenda kumuba sumali. Nengkola mba ulezevi, ntumba ulezevi, ngoye, mbasimulira kunyumba. Ngomusajja tachatufaku. Ya baduka. Iii. Kati naafu na chila biku mchalo omulala omupya. Kati yao nga tachatufaku. Mbuli na mungambo. Tuvere la ungafi. Orusi tetulide, orusi tulide. Na ine mikwano. Mkwano rusi jiku wadeyo na yeye yaine mikwano ni jinti ya nigiyamba kwa rusi habana edda. Na yeye kwa mwamala naduka mbela negana. Katimuchisela chineni kusomoze wachi kuchasi nzo sangu kufumami wa ya geni. Nubu zibobuli wakati. Sawa zina habana tibaina chakulia. Habana teba soma. Habana kusoma, tewali kusoma. Tekuli yo na yenga bade teba somera wade kukitena. Baba soma, okay. Ebi okwe vika bitono, wange vinti vya tulekela bibi no vii uliste. Yawalekela zino bulangiti. Eee. Kati ndaba mwenye chitanda chimumu unju. Kati mwa mwepanga mumu cha. Era tukwela mumu. Wanga kati wano mkuba kwe tonya, zembade nakajia utegana nyingira amazi na yenga zine nyumba zingiru amazi. Naba teka wanubo, nabi eba ke wano. Kuchina chitanda kwe baka kaba na wana? Banu bonna. Bona abana basatu. Basatu bona byebaka kukana akafaliso. Kubanga akafaliso kanene naye kitanda kitono. Kati ekyo nkitegeere. Nze nebaka wano. Ne wano sira bawo mufaliso. Tewali mufaliso. Ndabawo gundi kapeti. Tewali mufaliso nebaka. Nebi. Webaka wano wansi. Iye. Nebi kachino. Kyali yali kateni yakubuliri. Nenji jawo. Kino chewebika. Wano tewali wadde nakatto bwebaka. Tewali mpeka ukino kyenteka wano. Abana abo. Bebaka bacha wanene abantu basatu nga bokucha kuliko oyo mulwadde. Bebaka kati ekintu gwe kijjono kumutawanya. Omwavaayo. Kubanga aba yesika nnyo. Bamutya. Kati omwana ono nga yakalwala wageza ko mujanja bisa. Namuzaye mulago. Ne bampe mpeke. Nazibera ko kumala emyaka ngeta. Nebigana. Katika kati mama. Enyumba eno ekisasula sente mmeka? Twalo mukaga. Nenga sina mala mu mwezi. Tuna mala mu mwezi. Abanje be mitwalo okisasula ndwa mukaga. Tumanyi na wawa zijja. Sirina mu kisera kineno oli ku kisenge. Bebi okulya okulota. Ebyokulya kisa.
kubanga sawa zino mba sina kyensobola kolono mwana nga wali sisobola na kufuruma bwe mfuruma bampita kati wano okuvayo wajjawo obadde otetenkanya mu ngeri kyera koza ngoye wadengalo tezikola wiki eno sinakola mikwano gyange gye gyampaayo obuwunga n'ebijanjaalo naye kati biweddewo kwote gye nfunge y'ensimbi yaayo ne bampaayo nekota esukaali banywa chai kati omwana oyo waddaali bwatyo naye ng'ategeera mbongo obwongo bwo buganye kati ate bugenda bugaana yeerabira nnyo yeerabira nsobola kumubuuza ekintu n'agamba kyerabidde kale kati kakati mbadde nsaba osabe abantu bonna bonna abali eyo obuyambi naki kyewandyagadde bakuyambe mu kiseera kinene banaye nsaba buyambi omusira kisa yenna bw'awulira ebigambo byange bino ndina abaana tebalina buyambi sirina kyakubaliisa sirina kyakuwambaza sirina kyakubabika n'ebyokwebika sirina nebyokwebakira sirina ndi ku kisenge saba muzira kisa yenna asobola kumukwatirako anyambe kubanga ndi mukazi munaku sirina luganda lwange sirina kika kyange saawa zino basobola kunyama saba byandi gye muli muntaase siri bulungi kati kakati ewaabwe w'omwami yo tewafaayo oba kugezaako kubuuza kubaŋŋanda ze wadde ye yagaana okulagayo ati kati ye yaŋŋamba maama we weye waffe Fort yagamba maama we bwe yamuzaala yamuma taata teyamubuya taata we kati n'agamba nange sinna kunoonya taata maama twamutuuza ne tugamba atuwe taata ate maama we yafa sawa zino maama yafa maama we yafa n'agamba kati nze ngenda mukyawa yagamba maama kenkenye yeegambira nti omwana talina taata bwe yamugamba ng'akyali nga tanaba kunfuna n'agamba naye twakitotuwa baali baana babiri n'agamba buli mwana alina taata mukulu we yafa era yafa nga wendi ne tumuziika ne bamuziika ku state council yali mukozi wa state council kati yabagamba nze simanyi taata maama n'agamba nze simanyi taata ate ng'ali siriyasi n'afa nga talina taata kitegeeza n'omwana tebalina famire gye bamulaga nti tewali era kyova olaba kirabika oba lwakuba namulemerako nyooba kwe kudduka simanyi nakumanya kale mu kiseera kino eno abaana nabo waataliddamu kulabika tebali bana taata n'ekika tebali banakyo omwami yani amanyage omwami ye bamuyita Nyanzi Christopher. Nyanzi Christopher. Nyanzi Christopher. Kituufu osobola okubanga waliwo nga toyina taata. Naye ate kye bakola tetwandyagadde nawe okikole bano abaana. At least ko kababeerewo nga bamanyi nti taata waffe ye mwami Nyanzi ne woliba ovudde mu bulamu bw'ensi ng'obasoose nga bamanyi nti wano we tusobola otetenkanya ne tuteeka ne bannaffe. Kwa gamba omuntu osobola otandika w'ekika ekyo kyo mu mbeera eyo n'oba toyina nnyo ganotetenkanya guno gwe musaayi gwo n'oba ng'odduse ow'omukyalo omulala era naye ojja zzaalayo abaana naye ajja kubuuza ekika kyo kyekiriwa omukyala ali mu mbeera mbi talina kyakulya talina kyakunywa n'ekikulu kya byonna kyemmanyi ekisinga omuluma ku mutima kwe kubeerawo nga ayina abaana abanaamubuuza taata aliwa tebatandika dde okumukubuuza era batandika dda kati gw'obaddamu otya nange taata amusimanyi gy'ali nawe ansa gy'obagamba omukyalo ono yasobola okufuba okulaba nga ya disitulikiti wafuna taata w'abaana era yamumanyi teyagezaako oba kwenda oba kukola ki n'asobola okubeerawo n'abaana bano naye kati ate gwe omusajja n'odduka oba oswaza ffenna ffenna abasajja mu biti ebyaffe so wano we nandyegasse nammwe abali eyo tuveeyo tusobole okuyamba omukyalo ono bambi embeera gy'alimu si nnungi baana basatu ye maama ye taata kumpi n'abaana tebamanyi kika kyabwe okiwulira kitegeeza nti gwe wena we naali eyo tusobole okukwasiza wamu ne tusobola okuba nga tuyamba omukyalo ono n'afuna ku byokulya
nasobola n'okufuna ennyumba wakuliza abaana. Kiregeza nti kati bana abaana beetaaga famire empya. Kuba kati taata wabanga yabula matumaini na mayitirege abaana balinga kugamba abali mu bbanga. Era kubanga singa wabade ne kikati yabwe singa watirina twana ensula yokukaaba munaye nga simanyi kikati yabwe. Kati gwe maama famire yo yogeri. Famire yange. Mama ange yafa ne tata ange nafa. Twazaliba tuli bana basatu. Mukuru wange yafa mukuru waffe. Ngali mu bufumbo. Omuwala? Tuli bawala fenyi. Kati n'omulala yakava kufa. Yali abeera waka nga maama waffe abadde atukuuma. Kati waka wasigala wano? Tewali. Bannange, bino bizibu byennyini byennyini. N'omukyala kumpi kakyaliwo nga mulekuwa talinawo babe tebabalekerawo wadde omukuza ayinza okubeerawo twalina kojja waffe ffe twakulira wa maama naffe kyaleka kyatulondoola ffe twakulira wa maama waffe tata waffe tetwamumanya kati kojja waffe gwe baalekawo yeyasinga n'okututulugunya n'okutugoba waka n'atwala ettaka ffe ne tusigalirawo naye kati kojja waffe n'okufa yafa. Bannange embeera ndowooza mugiwulidde omukyalo ono gy'alimu ku 07788495 ne 07550148 ze namba zetusobola okukozesa okuyisaako obuyambi ne butuukira ddala w'omukyalo ono ku byendya ebyensula n'ebyennyumba. Kale tujja kuddamu okukoma wano eno nga tuleese kaseko na n'obulamu bw'omukyalo ono at least ku bukyuseemukko. Nze Ssegawa Mulesheti.